bali kujja era ebintu bino ffe twabitegeredde ku mawulire era kye twavudde tujja bukulubirire nolwekyo abamawulire mwe bali kuba nga mututuusaako ensonga zino abasekirite mwe bali ate RDC namukubidde enkya ya leero ate she's a very busy woman naye amangu ago byonabyona n'abireka najja nange nategeezebwa lwaleero ku makya nange odas ezampibiddwa nga nina kujja era tukwataganye musose kufuna meeting nemala okufuna brief gyekintu kino wekiri gye mbeera bulijjo mukimanyi era mwe bannange mwebale nnyo mutera okubisange abantu bonna nebiraga gyekola ntera ogamba nti kigwa leero naye simanyi oba olwayo kino kinaggwa leero kyandabikidde nga kizibuzibu naye ffenna nga tukolera wamu kijja kuggwa waliwo kyoyogedde nti tutabagane ekigambo ekyo kibadde kikulu nnyo I think kyekigambo ekiri center okutabagana obukozi waliwo yoyogedde abantu abo abaakwatiddwa abo bajja kuteebwa ekyo tekirina reconciliation twagala tuva wano nga buli muntu akwatagana mu ngalo kati number one njagala kyemana omuwulire kubanga abantu bonna balina okumanya exactly facts eziri ku ground abantu bano wantegeeza nga tuli wali mu ofisi ya IBC nti omuzeeyi ono abadde wano myaka 50 plus nombuulira nti no mu falansa yajja wano ngaani nga tenant tenant muganda omupangisa naye n'alwawo nnyo ne bakuba n'enkolagana yali n'omuzeeyi ng'oluusi amukole ne sente azikumaliza naye njagala mpulire nga bivamu okutubulira facts ziri ku ground then buli muntu amanye ti ebyo byebiri awo naye beerako mubwangu bwanku kuba tuyimiridde buyimirizi